timu ya Kempe Mazilimu Ladies yemu ku timu ezigenda okweta mpaka zo kusunsamu abanetaye mpaka za club empanguze za bachala ku lukalu la Africa eza CAF Champions League. Obuluwe mpaka zino bukwatiddwa ali mu kibuga Kaire kya Egypt era timu enetekedde mu kibinja ba ne Simba Queens ya Tanzania PVP Bayonzi ya Burundi ne Minos Fund okuva mu ggwanga era Egypt. Empaka zino zigira kuteekebwa mu ggwanga Ethiopia era zigira kutandika okuzannyibwa okuva ngenda kuzwa omwezi 18 omwezi ogujja okutuuka ngenda kuzwa omwezi 4 omwezi ogumwenda. Ayub Khalifa mutendesi wa timu enagamba ekibinja kino takitidde era asuubira okukivuunuka. Atimu zonna si nyangu nga bwe ngambye naye ntunulira nnyo kati ya otimu nga Simba Queens erudde mu mpaka zino nti ebadde ezannya buli mulundi ne bwe yasembayo okuzannya yazannya ne tukakowala naye kyendowooza ntwetegese ekimala okuba nga tusobola okuteekawo omutindo omulungi. Ttiimu eno egenda kugulawo olutabalwayo mu mpaka zino ng'etuuka ne ttiimu ya PVP Bayonzi ng'enda kuzza omwezi 18 omwezi ogujja. Ayub Khalifa agamba wakuteekateeka bulungi ttiimu y'okulaba ng'ekomawo n'obuwanguzi. Tusuubira okuba nga byonna tugenda bitunuulira naye nga mazima gali nti tulina okula nga twetegereza nnyo engeri gye tusobola okuba nga tusamba ku lukalu Africa that is mu club championship. Ffe twetegekedde buli ttiimu ejja mu maaso gaffe tugezezzaako okukola era nga tusuubira wetuba tutuuseeyo tugenda teekawo omutindo omulungi. Mu kibinja amulima abategesa ba CBA Ethiopia yeyi Joint Stars ya South Sudan, Kenya Police Bullets ya Kenya ne ttiimu endala. Ttiimu enaakulembera mu buli kibinja yegenda okweta mpaka ez'akamalirizo eza CAF Champions League ez'omwaka guno. Munna Uganda.